Sebo. Wanji. Jebale. Kale sebo. Nze bampita mukunja wa BTFM wampereza message ngogamba nti kubireko. Sebo mukunja we bali kunkubirako. Naye obuzibu bwe nnina nfa amaka gange gaggwawo mukunja. Ate kiki? Ate nze n'ekisenge nkyabitereeza n'ekisenge sikyabitereeza. Okuva lwe nawasa omukazi omupya ow'okubiri. Ifunira ddala ku nsaba ku Nnyamba mukunja. Anti kakati tonyinyonyodde. Ogambye nfa amaka gafa kati mpasizo mukakiki bwavu kiki bakuba. Anti kati kankunyonyole mungo omuntu. Era kuno omukazi nawasa mukazi wange okuva mu 2022. Kakati yabumanyi mukunja. Mukazi ampisa mubi, mukazi yantulugunya, mukazi kugamba ngamba mateeke emirembe. Ninsalawo nange nfunye omuntu omulala owebbali. Naye mutuufulire tugenda mu kisenge ebintu babigaana tuteba musintu bigaana. Oba gwe olina ekizibu? Sina kizibu nzikola mukunja ntambudde mu bakabo bonna n'entuukayo entuse mu makanisa gonna ebintu bigaanye. Anti nayo negamba oba gwe kuva dde olina ekizibu ekyo? Nze mukazi wange oli omukunze nalina nsaza kimu. Wangi? Nali nsaza kimu sebo. Naye kati bwe wafuna owokubiri? Nafuna owokubiri buli lwe ngenda ku owokubiri mbanga atabankako nahaani. Kate bwe ngenda nti nzireko oli omukulu amaanyi gagakomawo mukunja ntaasa. Musajja ng'oli mu buzibu tugenda kumukubirako. Njagala obeereko siriko onaayagala okwogerako naye? Mbadde njagala omunnambiro omumpime. Anti kati naawe olina okwogerako naye. Naye nze ayinza obutaka okutya ku kyeŋŋamba ate nga ne bw'aba ayagala ssente mmeka nze kikulu njagala maanyi gange kudda. Kakati gwe guma bwe naakuyita okwogerako naye kinaasizira mu mbeera gye twogedde naye. Bwe naakuyita okwogera naye nkusaba oyogere naye. Kubanga lubaala embeera nga ne Katonda kwokola ki? Kwotadde. Kati bwe tunaaba embeera gye twogereddemu naye ekukkiriza okwogera naye. Ng'okola ki? Njogera naye. Ntaasa mukunja ntaasa nfa. Kale. Kyafuna ku ssanyize. Bambi. Kale. Tugenda kumukubira ne beerako ku ssimu. Hello. Nnyabo. Wanji. Gyebaliko nnyabo. Kale sebo. Nawe gyebaliko. Kakati ojja kunsonyiwa okukubira essimu eno. Yes sebo. Naye njagala tuyambagane. Nze gwolaba ndi musawo muganda. Yes sebo. Yes sebo. Ompulira bulungi? Nkuwulira. Siri musawo muganda ono omufere bano abafere abobbo obubbi ki sente ku bantu. Kiki nkuyambe mu kisebo. Anti kakati mpuliriza. Nina omulwadde gwe nafunye wano. Yali bbaawo sijja kukisa. Naye yali bbaawo wange? Yes. Alina ekizibu. Ngenda okukwata mu ndege zange wano mu nsaasi zange wano mu bajjajja bandaga. Omusajja oyo alina abakazi bameka? 2. Okunyeenya bwe buti mu nsaasi nga bagamba mbunze ndi nnamba ki? Wangi? Mbunze ndi nnamba ki? Oli nnamba emu. Nga kindaga nti ye gwe ovaako ki obuzibu obwo. Buzibu ki? Obuzibu bw'alina buli bumu. Takyakuba serefu. Kakati nga kyetugenda okukola either kiddira gwe oba nga kiyinza okukuleetera ekintu ekizibu ennyo. Kati nga nti omusawo ogambye eki ndi kyetugenda okukola kiddira gwe kyabaddeko ne kidda ku ggwe oba okuleetera ekizibu eky'amaanyi ennyo. Tokande munnange neewuunyiza. Ebbanga lye tumaze n'oyo omusajja era naye nze mpulira mutuufu yeemazeemu n'ensonyi
kubanga yetumaze ffe abalina eddiini atuuse n'okubanga agenda mu basawo abaganda ffe abakeera okusulirwa sande ku kyaki batumanyi ne mu kyaki naye nasalawo mbunna agende mu basawo abaganda. Aha, Mukama Katonda amusaasire tulabe gy'anaakoma mbu kati mwagenda kunziriza ebintu nze bye sitateera. Oyo omusajja yennyini yeesootinge. Musajja yeesootinga ate atya wano nga bajjajja bandaga nti gw'olina okumusootinga atandika kiso kusaza eki. Aha, kati nze sina na bwe nyiza kugamba kuba bemwogerako sibitegeera. Maama gw'olina okumusootinga. Nyini yeenoonye kuba ye kakati omusajja omukulu ekimu ekisumuzombu asaze kimu yeetaaga kyali olwo ku myaka gye gy'alina olwo abavubuka bo banaakola biki. Omusajja yampadde ssente ze nnyingi. Emmeka yakwadde okumuyambako kintu kino n'okumanya nti gw'okikola yampadde akakadde kamu. Wangi? Yampadde akakadde kamu okumuyamba okuzza amaanyi ago oba okutuusaako ekizibu ekyo. Nze ngenda kukwatira akakadde kamu kitundu naye nga si za kaashi za bitundu. Bw'otuba tukkiriziganyiza ku nsonga ezo. Nzize ku lw'omukaaga nsooka nkuleeterayo ensanvu gwe papa mandikusimba. Okumanya ensi eno sinyangu n'abasajja baatabuka era baagwagwawala. Yakeera ku makya n'atambula n'agenda n'andeka mu nnyumba. N'adeka mutampa buyambi tampa kyakulya. N'atambula n'agenda olw'okuba afunye omugole bagenze mu ssanyu olwo nze ng'afudde kiki. Kitunulemu ssebo musawo olwo nze ng'afudde kiki. Nze kaakati njagala tutambuze ezo ensonga nga lwe tunaaba tukkiriziganyizza bulungi. Yamanyi nza kale abeere n'omugole beeyagala eri balye ebirungi balye buli kimu naye essanyu ly'omu buliri poteya teri. Omusajja waali musaasidde bw'ensonga nti naye embeera gy'omutaddemu nzibu. Sebo musawo leka nkubuulire nze embeera gye yanteekamu sirina ye mwannyoko naye n'abikubuulirako. Ze ssebo yankaddiya tekyali alaba ku myaka gye tuliko. Ankaddiyiza nze nangiziza akayimba konna akayuguumiza kakaddiye tekyalina omu ayinza kayingiramu kakati ng'olwo mbuno yo agenda asanyuke bafune essanyu balye bajaganye eri kale balye bajaganye bakole batya naye eryomubuli eri. Kakati ku lw'omukaaga ompaako mmeka? Kakati nga bwe mbadde ŋŋambe we tuteesa ne tukkiriziganya nga nkuleetera omusanvu nga ndikusimba nga tusigazaayo ka balansi nako nga bwe nkayiiya naye seetaaga bafune essanyu nabo babeereko mu bulumi nga nange we yampisaamu kuba nange ndi muntu nali mukazi nga nyirira nga yakanfuna. Sebo yogerako naye wuuyo. Nnyamba Onzirize Amaanyi Gange. Nkuyambe kuki? Nnyamba Onzirize Amaanyi oyagala ssente mmeka nkwegayiridde Nnyamba nfa. Ekyo kyewandise okukola tekikoze luvannyuma mwasobola neesonyiwa Nnyamba ofaananyi wanoonya ssanyu neesonyiwa ku myaka gye tulina obenzi wali oluŋŋanamu bangi neesonyiwa ddala. Onzirize Amaanyi oli musajja mukulu wamanya amaanyi tolina gakuwa mantabu wa maasi kukuleeraleera olyoka osituukodde engulu ate bakuleze tosituka kudda ngulu wabula kyewasalawo okugabanyagabanya maanyi. Kakati olwo ogenda okulanga essente yeesinga okusinga nze gwe wasuulawo mu nnyumba n'olekawo tonsumbuwa nakunsumbuwa. Kale yakuyamba kale oba owulira ng'owetaaga okubeera omusajja komawo ewange kuba nange ndi mukazi tuteese oba toyagala gwananyi